Lukwa wako, iye mtu wa mauli ni ngachi ya koze kachiko kevyo kulonda. So, banda Kampala, ekizibu chaba Kampala, chifarada na neche guanga yona. Mwetuna wate tunajusa kukule meze kwa Kampala, omusoro kwa mwemua, tebuja kubana ufazi, ugeda kolo kutane guru ngawe kariyo, engude hoima, ngawe kariyo, kariyo. Bona kapuchora wanawa ino kutane, mwemui na biboksi ye wande ke, nake musika kari mika habibao. Isu chemba mulia. Buri kimu ya chegana nze ndikme ya mulamba sirina wa demosirika wa kasari alionze mwesa sulina wa kasari lukwabo ayinzo kugama nti banne baba dazanya na lebyo ufuzi njagala omulire yo line ye mulu kwa wale mokwata gana ne chisaka abademo namupate watu la kusenda fenene tusabe motoka fe watu metila pick up nga wala DC yene wa mwa yolo mudiri na kaitaba mpande yaka motoka Kampala na Kampala babele excited Orwenda wa bigenda maso mitimbagano no morodi byayogera icyo njagara kidemo sagara ba na Kampala babiri excited ku mitimbagano no morodi byayogera ngani yake no nyawa nina information je njagara kufuna nkidamo sagara bukwa abarowoses tibwe rutoro waso soko wa na ruwangula galuko atakubatekele ko staff ne ba minister watekele ka burungi njaga abana Kampala bali bikubere excited oba kulowooza wo kipya nti Museveni kye yakoze kipya nnyo kubanga lukwako afunye omukisa gwonna nga Museveni akumukolera okubuzaabuza bannayuganda kati olwaliro kwaliko yennyini yakuteekawo waali baddewo kankulage bairirukwago bakoze nabo nga bagenda nategeeze eggwanga nti kati ndi muwanguzi lukwago agenda okuyingira waliwo Ruth Kijjambu ne baleeta Jennifer Musisi we yatandika naye Jennifer Musinga alina omumyuka we We bayita Judith Ruhayino. Oko nga kuliko Faith Kamya, yali wa revenue. Nga kuliko Kyambadde, director wa revenue. Julius Kabuko, director wa revenue. Ne Charles Owuma, director wa revenue. Awo na Museveni abakoba Kampala ya Kyuka. Oba bamu bage. Ngira lukwa atutegeza ndi bamu emeze jokso. Oba director wa research kitongole. Era lukwa mwenja na maulire na abogera. Kwaliko Michael Okuwa, Andrew Chitaka, oyaliko none deputy ID. Kwaliko Sam Serunkuma, Julius Namuntu. Nekubako ne Musilamu munne. Kasujja. Musujja, obo mujukira bulungi. Abo bonna, lukwako ngagamba bamulemeseza ekitongo, ne bagenda. Lukwako n'abeera n'abamyuka, okuli Sulaiman Kidandala, okuli Hajjati Sarah Kanyike. Nabo ne bagenda. Ngono mkwano gwange wa bukende zonywa okubeera ku Channel 44. Mkwano gwange nzeeguyo olugambo. Lukwago yafuuka wa lugambo. Abo mbamazi, njagala nkulage lukwago bukyabeera mu kitundu byonna bye bamukolidde abakulembeze. Baleeta Minisita Muluuli Mukasa. Ne baleeta Kabakumba Masiko. Olwe Minisita, oba owulira bazaakolagana nabo nga bonna agamba takolagana nabo. Ne baleeta Kajiji. Nebaleta Beti Kami. Nebaleta Asembi yeyo. Uwaye Beti. Okoro. Among. Nebamuleta Misa Kabanda. Muna Kampala mune. Nebamu katika kone chofa. Muna baganyo kwa. Katika chizi mucha Kampala chie. Nukua gari nanga mwala mwamu sefe. Yemi chisele vitu mbipu asa. Ba minister. Minister kundi ya mwamu. Yusu ya bade nakaseke, ani wanilu nari wano Iye watu wali azamanyi zawa na Kampala Aba wivomu solo Njaga lombuli ne
MPDC district. Qui n'est pas une autorité. Autorité. Watch ce district. Goul ce district. On mourira, il y a un coulé, mais il y a un officier qui est en Duka. Elle est visquée. Je vais vous faire un assistant qui va prendre le Duka. Le quoi, il y a un tour, il y a un tour, il y a un tour, il y a un tour. So, il y a un tour. Et si vous avez un tour, il y a un tour. Il y a un tour. Mais tout le monde est toujours au premier mesure où on campera. On me sort au premier mesure où on te bouge à couper la face. Vous gagnez encore au total de courons avec Kaliyo et vous dépoyez ma avec Kaliyo. Bon, la capture on a maintenant au total. Nous nous y avons boxé hier au dernier. N'a que vous êtes capable de me caler là. Et je suis pas bouillir. Bouillir chez moi y a chez Ghana. Nous en dit que mes amis là en bas. Si les amis nous sont capables de faire ça, allons nous émouvoir. Lukwabo, ayinza okugamba nti banne baba dazanya na leri obufuzi njagala omuulireyo layini emu Lukwabo yali mukwatagana ne Kisaka abadde bonna mupate twatula ku senta fena ne tusaba emmotoka fe batuleetera pickup nga baRDC ye ne bamuwayo olwomudiri n'akayita bampadde yakamotoka awo nze nagwa ku accident tebazijanjama n'emmotoka bagamba egikola nze nagyekola. Banta ambuza paka wina jekole. Lukwago. Luyimbazi. Bweyaluwala wamu chimanda hirubi. Luyimbazi ye njini. Chino chumene choku higa mwami Musefe. Lukwago siri aliso kusekaga wangu ye Kisaka feba mea tuwari sese. Namu ulidaga maze jaga nande tinechi tuchimuche na kola ni Kisaka. Kabwe lukudu. Lukwago teyari se chino chumene choku higa Musefe ni chobori ya olevota file bali seka. Kubanga Luyimbazi nga Lukwago agenda Italy ndayira nga ajja Katonda isolo liko Luyimbazi yamufunira ne ba doctor Luyimbazi yakola ku mpapula zonna okusasula kubanga Kisaka idi yali agenze bweyo yayasinze okuba engoma njagala ombuulireyo mmeya yenna alina privileges afunye mu Kisaka nze mmaze emyaka ebiri ngaokujja okusengera Kisaka mu workshop twasingagana wano kibuli mu basomesa. Nakacha meeting wa me kachoka moja ndiko mu fe owangu mulimu mutima omanyi bakujeko dalingiwo yogera mazima mubade mbera mu workshop nga musimayiri nga musimayiri enzile Kisaka kati omwega ekyo nchiwe chokuyiga mu seven tinawe wabanga Lukwago yasoso kube mutu ku Kisaka ensinziwo nchida wabanga Lukwago yasoso kube mutu ku Kisaka lugendo Kisaka ba mukamu wadde njagala ombulire yo ba me. Nse baga Lukwago yagala Kisaka okunzi janjama. Juzi baga delegation yegenda ku ngudu Rwanda. Banzi chako. Na inga uwebanga kwebuza ku ngudu na gena ku benchmarking ya ngudu mulianja manari guzeko. Kushe ngudu. So tayina tayina yeye njini mutima kwe. Ayini na alime kwebuza abuza. Yo mabanga manji wa kansara. Atiru wajia wadeta leta ripoti yewe wale wajira wako. Bwati nawe ya yombanga ne beti kamia. Beti kamia wavau na mwita muofisye ni wajwa kachari. Neka jiji bwati na malala. Tukirize tugane Lukwagali muna kuruwa idi Kisaka. Lukwagali muna kuruwa idi Kisaka. Ye isa kogwe isa. Atene Luyimbazi kubine yechile zogule daka. Batu gabo na Lukwago yengini yaliku CBS. Luari wa mkaka. Na gamba medika lukaka iseo. Medi tu atu demu executive, ne executive director, ne deputy idiru imba azeba director wana, ne tu sarawo bino, tugule taka. Bino dirigambo bini. Aida yika, chukumu atano bibili tonja. Aida taka kuwe mukono, kuwe ntebe. Awasika demu nje. Bagi inakula anga kumande, kati ya vega. Eda kuchachiteza kandi kati wani kutaluwa teki likona kwa kwa mba demu itaka. Bakirize bagane Museveni yamuyise ku litala omujja ku Kisaka era ali munnaku atubuulire ekintu kimu kyabaddaga ma Kisaka n'agana fe mu magombolola tetukyatuuza state of advice eyamakiiri oba nakawo baliki yabadde abikola n'akuba obutabo obulungi ennyo ebidongo abadde akola bajeti n'asomera Kisaka nze neebuuza Lukwago must answerable ku bubumbi obuno obw'ekiteezi. Kwaiza kunga mati wa wawandi ikira nda. Basikyo pingi chitesi. Ate kwenye jamu kamera no soma obu umibuna.
ogenda okulongoosa kiteesi ani abuzaabuza munne ani abuzaabuza munne n'okwakomasikirizaye era asanyukidde nyo abakyala b'ekiteesi abaana baabwe bafanga kugamba ndi musanyufu kitaka agenze nga mwafunamu ebikuyo batugamba nze kusomedde badairekita abagenzi nga lukwagagamba bati ndeseeyo n'omusajja wange omukatuliki lule Richard oyo ye muganda wa chansala w'abakatuliki mukwano gwange baba zara wano wakiso kitabwe na muziika yamugoba era ng'agamba tebakola kati gw'ogenda kukola naani tulinde balongo bo musembere abakwekinge oba kyakulayo Besije nakuwa bakansala era n'ojjamu bantu ne bagaana Besije kukkirizamu n'ogenda ku kiki oba okwogera kwange lichano 44 zimerekeriya lwokwagala tugamba talina maanyi baagatwala amaanyi agalwanyisa Katongole bwagenda ekibuli ne yeekola bwati golooza tebakulaba amaanyi agalwanyisa Katongole omulimu gw'abanno n'ogudibaga kati omwana wa kesisita owa takisi tamanyi na sente zasasula owa takisi tamanyi sente zasasula omulimu n'ogukuba ku ttaka ogwa bodaboda n'ogikuba ku ttaka obutale baabukutwalako ng'ogamba nali mu ddwaliro nga ne dipute wange nakawere sebuvu teyaliwo ku olwo ebintu byonna byewagamba sebaggala yabirekawo byonna bigenze paka yali sebaggala yagirekawo Kayongo n'omugoba n'ogoba abe wa Kisekka n'ogoba bakakoza nakasero bonna obutale abantu bonna bewagamba nti ogenda balwanirira obutale bonna baabufuluma Kayongo okajja n'akafuluma kusebera aleeta mukyala Mbabazi ebyo byoyina otunyonyola gwe wennyini n'ogoba Abubakari Technical Service bamukalazi kati bakyalira be bajja na UPDF gwe abaganda n'ababo boogoba Katongole n'omugoba kati ani ali muitonda mutubulira ali mu takisi n'ogoba Kayongo okajja n'ogoba bakakoze nakasebo buli katale gonna bakyaga begaba kati bani ababulimu batubulire ebyo byonna tubyogera n'ogoba Lule mu HR lukwagaveya atubulire Lule Richard omwana owawa lukwagaveya atubulire ani ali mu HR wali owulidde ng'awanagana naye okurutu basekajja ne bagenda bakabugo ne bagenda bakitaka ne bagenda bagereva musi ne bagenda baserunkuma ne bagenda gwe woolyawo musiramu no bakamusujja wamuwalala paka weyafuluma omusajja yafeera na Tanzania nga Tanzania n'okumuzza twasonda busonzi gwe buli gwebagoba nti mpangu ani gw'owangula owangula bannayuganda abatafuna service Kisaka gw'owadde omuyindula nga wamuteekako olukomera bameya tebaogera naye batekiniko tebaogera naye kubanga amanyi ayina gwe Kisaka bwe twajjiranga tukola emirimu naye Kisaka kasita wamuteekako olukomera wona ayogera ne mulenja maze tweyogera nange bona ayogera ne serundi ki nze oyukundi sikolagana naye sikolagana naye mu lutalo luno abawangudde bali babiri Kyofa yawangudde kubanga Kyofa baali tebakolagana Kisaka owookubiri ye Lukwago Lukwago yawangudde abatakolagana na Buyimbazi badakapola tebalina kye baawangudde kubanga ffe nga abannabyabufuzi ebigambo bye twogera kati bonna abasigadde mu kitongole baali abo abawa emirimu tugenda kukolagana tutya teri kesi sirwe eritereera nga ab'ebyobufuzi politiko wingi erisaijja eno tekiniko wingi erisaijja eno teri disitulikiti yonna eyinza kutereera tegera kubeera n'abapolitiko wingi bokka mugimbulire disitulikiti eya Kampala eteekwa okuba ne tekiniko wingi ne politiko wingi balina okukwatagana naye Lukwago yo ayagala okubalaga kubanga tayitasobola mirimu nti bujja kutuyira kuwanagana bw'obugamba nti tukole bwe tuti kikati mulya nyama yalidde naye nze njagala ekintu kimu kye nali mbaddeko gundi nakisayininga sifunye lugendo lwonna mu Kisaka obugambe n'olusenyo banzijjako nga Lukwago agambye Kisaka mugyeko mulya nyama mulya nyama wagendako nze ojja kundaba kakati akagamba ki mu mutima gwe munyiika wafu nze kugambye wekiba abakozi bakozi nabo bonna bakuwa de lisiti baminisita bakuwa de badayirekita bawera abiri bonna nga akomplika tebakola bagenda okukola nabo Lukwago olwali manyi obuvunaanyizibwa nti bannange baleese abantu balusinze nabakuza naye bainfluensinza nkolera abantu baga omukulembeze omukulu owa olufuli wensinga bano bagoberere teyeekwasa kukyata Kisaka mu mutima gwe muyiikafu muyiikafu nnyo okumugobera Kisaka kikyatamuwadde kimbuli
bali za seveni hiru yawe abakozi bonna batambulira ku pickup ya lukwago bali mu seveni hiru njagala lukwago achega nti bonna babera mu ofisi ye abatambulira ku pickup tebali ku perolo ya seveni hiru njagala mbulire yo meya ali mu ayero mukozi mu seveni hiru akimu ayinamu sebufu ayinamu nyanjura ayinamu ne naye Nzenga mmeya, seveni hiru sina mkukuzi na umu, nenga bati wako na mahimu. Mine wako deva huzabu zaba. Duku wako, toso wala punga. Nchabu posisyo liba nyo bakusaba report. Ati wakama tizela jitute wa NRM. Kwa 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 nyo jiri mwe NRM, jiri mwa posisyo. Kwa ina leho, ne minister, ne secretary general mwe asoro kukamira kwa kansara. Nyo kama tizela report, na jitu wa NRM. Iye che jiri mwa report. Luhaji tuleka office ni tugenda kwa kumaledi mbwe mbeya mzida batene nemi zivu wana mkansu kansu ya chankaraji mjusti no speaker kusuma manja gano na gano nenda waziza muteke nalu nadi opoke nalaga mabanda speaker ngeteka ya kachuka lukua kuchi chizivu cha Kampala ngei chizivu cha Uganda msefe amu omu afe Kampala umulala afe kukwanga ikwanga yu lija kutelela ni wata yu mulia njama muli muli wateva no waze Bonda bebana aleta ngukereza lukwako akola kone ajati era naye naba mubira agenda mwenye ale nokola kone muchara na bosha era naye agenda mubira agenda mwenye ale nakuyalwa shifula lukwako waliwo muchara na mugenyi oyali mu ofisi ya lukwako nyonga kansa bonda batu babuduka ko mungalo bakansa nze kugombola musina wa de kansa ya sigara gwana yeru kwako bakansa rawe bonda bali gwenyi Ovuna nziwa wa, bana Kampala muzuku ke, bana Kampala mwenye msoro kusasua mwa wadi bank, bana Kampala mwenye msasua msoro kusasua mwa African Development Bank. Sete zote zuko la mamunga, mama Kampala ni Uganda za Malanja, ni msoro kwa Kampala. Mwetuta zuku kene mwono no mkulemeze nga manjide delantinze, mwini mpaka siwa mwete mwono nda warugambo kwa mwina, mwinja kusuoni elinye, emoto kaza mwezija kutambula kose kamuzoro. Nwanyi ngudo, Teri yo impact ya lukwago na mchala chisaka okuja kwa kudile yingi sevi ndewe nenga executive kundafu waga executive yetu banda Kampala wa ino kumanya jiwa ite executive idi ya vera mu ya vera sekuritani executive yetu la tetula jaga wana maude mchimu zukwago ya tatuzi executive umeka aja kugama chukumi chisaka vera da vera mu ta vera mu dilo ya leze mkansu na wagama chisakoro wa ayambu kawaguru awadabu maofisi ya Deputy Executive Director. Does it make sense? Ngati sakali wali. Dara watu watu li mwalai. Luwachi togenda wa Executive Director. Luwachi togenda wa Misa Kawanda. Zino gende wa chofu. Oku kubuza hausa. Echo lukwago ya chikoze kachiko kenyo kulono. Kulevo ya lukwago. Acha agenda ku office nga wakujuza kapapura. Kumanga ya gara kule ku reception ni mamulawe wa nama ule kamera zama. Lukwako kulevo yo, ochavuke moto kano genda ewa minister, owe wani katuma waze kukula, tomaze kufuna hapo ikime. Iye awajamu ofisi yo kulevo yo, wajamu zi, mwari yo. Na lukwako chari mulevo, echamu uchamu, nacho uzamuza banaba katonga. Uwako inacho sohura kiliza, kufanga kuwe njini wa gamba, mkutuli wa mwene, wabado jano wangu, lakato inaka wole. Katulacho uzamuza banaba, obaga mamu, gori kuchibina. Lukwako chavuke moto kanga tomaze kukula na personal assistant wa lukwago. Ababu telefunga kula gane personal assistant wa biyamukama. Omukuru mwari, mukuru munda ya gana mula. Ajakuba mufraide, niba mutekena tekena mbodru. Na yotu la kuriception, mwajusa kapakula. Ilanda mwa mwuzi kuru njo okuwa kukenye mumi yoka wa dipi. Chukubanga we siza. Lodi mea. Lodi mea yocha gena muofisi mbo juza kapakula kwa ya gana maudeka kusanga. Mata kambara mzuku kei. Mbana Kampala muzuku ke, omu sajasile mwe bibie. Akoze kuchakola, abafunyemu na yaba nesemu liku zilu. Sema kala biyareka biyona, sema na biyareka, biyona biwete huu. Nkubuli davantu. Yaluano omu sajio Richard ya akola mu echaro mkatuliki, paka uyafuru. Na wano kuwa, paka uyafuru maniwa mwa walala, tufunyeji. Wale ekito Kampala ministry yatandika wo 2010 singo bakufuruma entebe nyandura kisigalimu ugambe balana nange kuwo bulungi bwe kibuga
Chiteza kakatako kubanga nzeba den somo ubumbi obuna mchala chitaka na abu spending. Nungu somo kusoka, nungu somo pokubi. Mbute mwini wata, ate kubaba wa sen. Omu na gama nzenja manjikula karele nungu ngera sen. Na gama njiko nunga tunamu kwenye makarele, kwenye musa alikarele wa agula. Elana nechomu wa sete, luachito tumakumwano mula. Ya tegeziza wa na Uganda, nusomye bajeti ya Kampala, ubumbi obuna si usomye. Kubanga wano na wagamba da. January ya wagamba temu iwa yukasasilo. Mungu kaka na asoma budget. Ngamu imo mungu mbuna. Chagambe yopendite ya jirawa. Tatu huli. Yawe kwa sababu mea. Fedwa mea tu inakati. Mburi wawa wensu mi. Bambea. Otu itali. Katizeo ya tuwani kideyo kubarua. Katizeo za jaga. Mbuchachiteza kwao. Lodi mea tuwani kideyo kabarua. Uli. Atuwani kideyo kabarua. Kakatuka kati. Everything ya acha, akabalu wakatuwa ni jindekati. Baka tuweleza kukubunu, kumiti imba gana. Meeting ya acha, chogama tize mea sina program, nzincha, ino musomo. Ngena kugana musomo, baba sirama, eluwaga. Wevayo, ngenendela ngena kusindika yu minister wangu, mchana muramati. Ichi mchitegizi ziku wangena mazomu kwa dingire paruwa. Saka la kameti mwenye maruwa. Kubanga buchamu eniense hili to Twitter. Chokama chisakaya wada gana. Chisakaya wada na manya kagana nukwago Twitter. Nukwago jinga wazabana. Dika chisakaya genze nukwaga Twitter. Atusomele nipoji na speaker wakansa kiva mwa asokate leze nyomba hii. Nse wanema chinde. Era speaker ya mpandi kila. Nangamba tuina kanso na ateka kwa agenda. Jango tuwe. Gabegi status kwa imiliki. Era na wadiyo nema waripoti. Gendina. Period. Era musajja batu speaker na yongeza ayo no rukike sa wanga Yesu semeya balo chikola Nego mtu waba kansala basoka no yomba nabo abokuwe abokusa abokuna ba minister ba kuga mambo kutoi na yomu mtu ko gama ntono ka ne filize obukulembeze ku filiza kubanga ne wo rwanda luko ago babu erimu ikonde twaita ba shadow boxing Abila ono mpeo de yichanga tugenda kufafagana ato uja uwi tugenda kufafagana chika tuso ato genda kukaa eyo tujita shadow boxing ngenda kufafagana ni guni wini yagi tuulile kubanga kujenifa yafuna wini kuchitaka na afuna wini kubetika na afuna wini kawaguma na afuna wini hudu useli na afuna wini Mama, kati atleti this house. Kwanga uwo na Museveni wa mulopera ngawa. Muchu usiliza mkwano gwe Museveni. Kakati atugambaki. Atugambaki. Chisaka ya sose. Ati chisaka do wabade. Darlingi, fenu wade tubera mu workshop. Baka sima ilo kamera kati. Omunga presentinga. Era gwe noye bifananye bya Jennifer Neru kwangu. Ngabali mu workshop babira bati omuga presentinga nsa wanga kusimayo ya kwa na yuko chisaka ga presentinga doko agaba dali dati ne chisaka oyo tuka ne na mutunuli gati kakati batu babe kwa saki nsa sai za kugama omukule meze na wava mu kifonje mwagaliza jalase fumbusira mbo tu tubera chisaka genze tulindikira mu bunafuwe mu mwanyike omukuru rwo katoda ya abanaka bara bakumanyi Kuanga kasasiro abadde asoma budget ya ino kusoka badirekta abasinga basaba milimu naye tufunaki gogaba emirimu ffe bannabyabufuzi tusobola owninga challenges z'abantu tulina okubeera baalugambo mu kitongo bannabyabufuzi nga bikwaga omukama waffe amanyi wa holding abantu first of all asooka respecting abantu bonna nga ba respecting abantu mikwano gyaffe abeera ffenna ne baidi ne baani abateeke ku board abayite Awagambe wanda ikatituwa gala kukuli na wana Kampala. Na ye, omuntu baba oru katigolina kukwe wana ateka uru kwa kagena muo ni ingira uwa. Ozene ima nyazi ndi wantago. Mangu ambaru kwa kondi wantago. Uwa mkenda kukura mti. Soko study ngomu. Ozene ime linda. Agenzo, watu kukura gana na ye, oyomba. Onanja, aiza kuwa cha. Respect. Lukwa kutaya ula fear na respect. Lukwa kama duma mtu ya kutinete wa mrespecti. Nakupa simu kozi. Nakupa simu kozi. Ena lukwa hako. Ngawe mkugambi is a shadow boxer. Akuba mpe uo. Niwa singa no mtu tutuze kona. Ahaha. Ena singa ya gende wa dipute idi na mgama hukumi nime yobadoga machi. Kati ya tiamu kama hawa. Lukwa kuyari kili damadari.
Zizengeno mbunye kwa kutuwa wawani. Ya tu gamba mwokitopa, kimo miezi mukaga, tumena kwa tuzeye kuchitemu. Ikitewe chena jana kumbi chili wali, asiwa kachiko gabi ya kuronda, huzawa. Kati ya tuwa dne miezi mukaga, na ya tufu hili langa utubena mkuronda. Kwa na ya chimanyi, chasa wati chisoka. Inama akamke, mbu, wachi tu gamba wako kwa kutu, wajyo inize no. Ngani mbu yote ya juu inga bibina biyariko. Echo na chocha hulimba. Nupu tu yakula chivina chipia. Nupu ya joini inga bibine biyariko. Atitu waliwa ndendo lutao na chivarama. Nupu. Okua ukana neva FDC na mchivaga lukora. Nupu ya tunu ya mbigambo. Mbigende wabia nge yaga lechi gambo unite. Nga jechi imu kachoku kibyo kuro. Negamba kakudonyewa. Wana ujidendo mkuo mungu ila kukatonga kachoku. Mutu gamba tuwe gate kubibine. Ate yonu kuraji yakula nupu. Never. Mkua nungu wange never. Mkua lili saa chinga mja mkame. Nupu teko langa chivina chipia. Nupu ya tunuli na DP. Netunuli na FDC. Netunuli na Jema. Nga chesi gendro wacha. Nga tuli mpipo po wabaka leshi gamo fenechi tugata. Era negena nendo nyaba chile wala mapu ya sanga mkachiko kebio kuronda. Nivaka wanangu tumaji inge pipo po wane nupu. Tuchusu kwebeze kwe kwangu. Nusa na chichi unchizemu. Ensobi jako la nukwangu. Kwebuti leshi gambo people power nga chisindi kilize wabara ma chitu japo. Eyo nebanda Uganda mchite gili. Ensobye na je yakona niyenga chigende ni mbila habili mkumu. Nareka ocha gula nyinagende wa vileja amu ya chika tiguwa gamba antimovi. Otuwa nyo niyake sato. So katimu ino gende la wasa jawa ahamu. Awa na wasika katunga mambi tibali mbubu tamanya. Nyeze nyejo munga amba konze kubanga nze mmanyi java tuwala. Ina mjoke na mkaruru, nga rukwaga ina kabodeleke, nga mwena msikate mpaka. Wanga boba ina matu, nga watano wivaga ya wini, hawa sikate, ya tandika tije, ya funa yu kasara. Wadakulio uzu, wadichia mani watu. Nga kena msubi, bonga boba wangulangu. Ina wadakula, tajana kasara na umu. Weteweza kuwa, kamani nga rukwaga wangaba na kumbudia kasara, mbwea lialesi. Wadilide wumbaba, zuwaru umu wana nga mwaka na nyomali ya mkufa mchisenyi ya mle mkule. Elaba wangula bewa kasiba ante wana nise wanyana ba sebono HT wa wanyahu. Aba bewa bewa kone de. Na yembu ya akujeyo mati. Ajaka bubwa saba kake. Elanze sasi la vana. Zechokura mamagambo kuja ni waloji meya. Nzija. Nenge na kusabi la vakansara. Abechi vinacha. Kumangu mkule meze mbo funya mafuta. Boja yomu nongola bachagula ni watu kula president. Na yeye. Juzi ya ze. Ile ya zewa na mbundi jina mbukuja kwa nyandula ya wangu de university ni mwanyi na ze na rongo. Inakawa. University. Nete liyo mtu kukua kwa alitanga jemu kaluka na kasabu. Akawa adult. Tali yomu mbundi. Ajangu. Katima na kampana mbunde timu. Mujuwa mbuna anizu. Nse nzikiriza anti nena kupa mpakasi wangu. Nzikiriza mbuna kumpa office soka mkampana. Nga mugendo kwa chakula ye ofisi soka. Mutuwe ofisi ye soka ya chakula ye yoku vili ya mwja jama. Waroji meya. Mwulaweo tugendo mpakole. Ne mama, no kusawa, nitasora kubiliza idi gamba bantu kusawa. No kwela. Orwale nusho yeliyamu. Kwe kuhita, haba kunye mwumu Kampala. No hita wa kontwa kita uya muna hapuwa sini tuwa kasatu satu. Hapu penga nare tatu tuwa kita. Banda wachani na wakule mwela, netuyo ura kasasi roye nana again. Nitutakika kuziro. Nitu kula kana na mwo. Awatu awawasi wafuna mbagaga. Meyo ategira. Eyo kula. Echo chiyari koze. Na gamba wafamu nonja gala mafuta. Na kubira kukwano. Na kubira. Bona wa stiki honda. Na wajita kubina. Na wagamba anga meya wa mwe. Nene chizimu. Nina kasasi. Amafuta geni na mchitongo ite gambara. Emono kazi nate zimbara. Njagala uyo mwape yosi mtuwa. Musebe niti yakula kukovid yomu. Saji yomu kani. Ni wakubade, emoto kaza fivasi tuwa, tu manje zilize wangu. Ni mwe nume na uwisela nutawanya vana wa boda boda. Bako lirish. Habana wa boda boda vayina kumiliki nga kumano bahamu. Abo kutale. Na ya maanyi gako zesa. Nga gana tuwa batu mbila batembei etaka. Wati si gako zesa, wanga matayina uyenzi. Ya sito pingi etaka liya batembei. Bako seda takwazi. Sende katuweza ndayoza dawa. Nizami ukuli takali hawa tembe. Ya sito pizu kula. Nanganze, mkamera za mwena kula kuri uimbo lungo tesa kukwa gene tebe jentu demu.
nyimirizo kugula ettaka ly'ekiteezi lyabadde bagenda okugula obwo obuyinza ngaabulina obuyinza obukolera bannakampala bwo bwagamba nti Museveni yabumuggyako ebyo ebibuuzo obuyinza obwo obumanyisa katongole n'omugoba omusiraamu mu n'omuganda kuba nakyo bakiŋŋamba n'omugoba n'agenda n'olwanyisa hamu n'olwanyisa basajja bala abo nabo nekwiza nno gavumenti n'olwanyisa kalumuge amaanyi ago lwaki togakozesa era n'ogamba oyo akuyambako tukolere bannakampala genda kwowiina olaba ebisaani genda kafuna yiteekawaala yite namuŋŋoona ero newange makinje yaddeko ng'omuli omwei kubanga kati leero va kulambula nekubira tawuni kiraka nsanzeewo kasasirawo okesisi manya kusala amalotu ndeyo mugaba ndikiriya kwiniziwe ndikiriya kibuli ndikiriya lukuli roodi ndikiriya mubutu roodi ndikiriya era nze nsomesa abantu kasasira musooke mulinde omuleeta emmotoka bwejja babayite giteekatwe nkyalwanalwanako ku motoka ebbiri zenyina kubanga emu driver yafa tebannatuwa lukwago nayogera dda mu yaadi waliyo emmotoka nnya zimezeemu n'omuddo mpya naye okulutinga badriver nekibalema abantu bafakasa emmotoka mpya ezigaya kasasiro abasajja abo lukwago tagala kukolera abantu obuyinza abulina bwagamba bamutwala kubanga gavumenti webegambe tugule gwe n'ogamba nti stopins kitegeeza nti bulijjo olina obuyinza bwo wabula bulise mugayaavu ekyo kirage bannakampala akabonero nkulaza obuyinza yasitopinga okugulira abatembeeyi ababonaabona nasitopinga okutekerategera ababoodabooda ayagala babeerawo nga babundabunda lukwaga atuyamba lukwaga atuyamba naye bakwata buli nnaku ebodaboda z'abaana nze lukunda linjagala okugula emmotoka nga nina miliyoni bbiri negenda kupayiri nga sebuufu yalina emmotoka gyenjagala progress ng'agitunda miliyoni mwenda naye olwokuba nasaalira sente nakinseera nga ngenda kusasula mpolampola nagiguza miliyoni 11 bakuseera takwazika womala okusitopinga sente zaffe ziwe ziddayo ozimanyako kati atubulire sente zaali okulewa sebalamu zaddawa buli muntu lukwago mu kibuga bamukuleetedde buli kika kya muntu bakuleetedde omuganda bakuleetedde abasiraamu bakuleetedde abasoka bakuleetedde bakuwa bakuleetedde bakuleetedde bamugisa muliko kati oyagalaani ekibuga tukikubeeremu paka abalongo we balikula ogambe nti bwapolitinga abaana bana kyagulanyinakuwa bakansala besije nakuwa bakansala dipi neekuwa bakansala enyaleemu neekuwa kati oli ekwasaki mu nsi muno nze kyensaba lukwago okusigala mu ssuku n'atabeera ng'abakulembeze abalala yaliriza yenza nagamba bannakampala mbeebasa mbadde engabo yammwe naye tebajinga bebadde ekwata ki kubanga nze simanyi ngabo kyebadde ekwata kino neyagenda obutale bugenze kati engabo eyo simanyi nekakukulire nekakulema okusimba mu kampala emiti n'abakozi ne bakulema okusasula kati oli ekwasa ki mbannayuganda mukama katonda abakumba